lira omutindo gw'abantu bonna kati bana bakoma mu senior 2 P4 P6 nafuna yakayimba bubiri busatu naroza nti kati awongenda mu parliament onaweleza nyimba ku TV ngenda mu parliament onayogera programu ziwe mula ngenda mu parliament buli muntu alabanga akola ku radio akola ku TV akubyeyo buyimba DJ buyimba buna olungenda mu parliament parliament egenda kufanana ya bantu basika nsene ne rukaya bantu bokya bunyama wali ku mayiro musambwe rutete parliament egenda kufanana etiyeyo kugamba mbadde sagala mwami Museveni kino kiyaleta mbu boli wabayambadde yero gwemba mundetera ne asinga wadde mwebafu asinga loya opposition kubanga balabye Bobi Wine yaze mu parliament abadde muyimbi baloza bonna bali mu kiti ekyo parliament mpulira njagala kuwamba buyinza nze kuwamba buwambi government tetusobola kwera na parliament efana na bwetyo omukyala kuweta fulufugo mumanyi nze sibamanyi abanyi abo babaibani fulufuga muyimbi niani abamanyi otegera n'abalonzi baffe benyini baliko ekizibu kinene abantu ba professional abantu abalina omugaso ebintu ebitesebwa mu parliament bintu byabagunjufu bintu byamateeka bintu byabasoma oluzungu lwokka lwokka olwogerebwayo obwongo exposure baani abagirina abantu bamusindika mu parliament baali batambuddeko wa bamanyi batya ensonga za muwanga gonna bwe zitambula omuntu naayiyayo obuyimba busatu buna butaano agenda mu parliament oli naaweereza ennyimba kubanga simanyi aweereza ennyimba ku radio emu oba ku TV emu emyaka ebiri ngenda mu parliament oyogere ki parliament efuuse y'abantu kulyamu buli ssente so kyannaku naye bwe tunalaba nga eggwanga lifaafaaganye nga ligenda bwe lityo ffe bannannyini lyo lituluma tujja kuwalirizibwa okuwamba obuyinza nze nja kubuwamba eggwanga lyonna bwe ndifungamu emyezi mukaaga nditereeza kati mu Kampala bw'ojjawo Erias Lukwago oleetaani so kiri eri bannakampala nze anti nze sirondira mu Kampala nze ndi w'ekyaddondo naye nze kyeŋŋamba bannakampala ne bannayuganda bonna nti parliament tugisseemu ekitiibwa oli ne bw'abeera kiyamaanyi ku kyalo musitule omutindo gw'abantu abagenda okubaweereza naye tuleme kutwala butwazi embuzi eŋŋaŋa ente embizi obumyu bonna tutwale butwazi mu parliament ebeere ya bumyu bwereere na mbizi na pusi.